pa. I focus. When I focus, Construction Company negamba tuzimba amayumba. Tugende mu mulamwa gwaffe gw'olunaku olwaleero Education Focus Construction Company be bagukutuusaako bagamba kyewetaaga okuba ng'omanya kuyambako ku nsonga zonna zikwatagana n'ebyokuzimba oyagala kuzimbira amaka somero arcade Leni ogimanyi Leni bagamba Sharon is Leni mujja kujjanga nga nyina Leni entwala ewange nzikiriza ewange wadde ngamba awaliwo akapaala kako Sharon is Leni nti oba otuuse kako lya mwami katukomewo tujja laba tujja buuza engineer mba omukazi nze nzimbye ennyumba ekkubo libeerako nga lya mwami oba ebana liba anti bagamba famire y'omwami n'omukyala liba lya mwami lye liba ligenda ate watya ennyumba nga mukyala yagizimbye ate noba n'ebitiibwa n'ebitiibwa nga omusajja talina tebiko Focus Construction Company katukomewo munange bikola essaawa zino bikola ozaala bwana bwo n'okola otya noba n'amajja olina okukkiriza omusajja ye boss kubanga ye defender ate kale katukomewo Omulama mugulu katukole gukutuusibwako Focus Construction Company ye company ekakasibwa okukola emirimu gyonna egikwatagana n'okuzimba okuba plans z'amayumba n'okuziyisa mu mateeka council approvals architectural and structural plans okuzimba kwonna okusereka roofing and ceiling okuyooyoota finishing and plastering amasannyalaze wiring eby'amazzi ntegeza plumbing okusiiga langi painting okukola enzijja compound designing ne gardens tulina Teete opposite Allcom petrol station Focus Construction Company gwabetaaze namba z'essimu ziri awo wansi sobola okuba ng'obakubira cut of the service ezokuba eziri mu nsiko y'ebyokuzimba buli kyolowoozaako Focus ekizimba agenda kukyengera mall second floor ate obeere nga ofuna okuyambibwa okukuwa ku magezi okukubira plani okuteekateeka mentally kikuyamba nnyo kale omulamwa gwaffe gw'olunaku olwaleero nga bw'oteekateeka essimu ojja kuba ng'otukubirako awo mwami yaguleese abasajja nabo bakaaba abasajja munaye mbalabye ebiseera bino naffe tunafuwa we break down tunoonya solution ne twebuuza ku bantu so omwami agulese naga nti mukyala wange yagenda okulya ennaku enkulu mu December n'amalayo kenne ebbanga wiiki nga 2-3 n'amuwa obudde abeereko omukyala alambule ku booluganda abasenga abasima kulima ku bijja byonna abikole mukyala yakomyewo ng'embeera gye yagenderamu si emu yakomeddewo nga alina byasaba nga mugamba kakati kisusse njagala kugenda kunkuba mbaga taata omukyalo ono tugende mpola otugusizza nnyo oli ku bwangu ogenda nsina gyendaga wendi wano omukyalo ono asaba embaga mukyala we kuba bayanjulwa yayanjulayo omusajja waabwe emyaka ngaaga 2 iyo mukazi emabega mukazi mutuufu osaba embaga naye omukyala eri kitaawe musajja munaddiini mulokole musiraamu munaddiini musajja mubuulizi tuli baddiini ng'omubuuza muli balokole oba muli basiraamu musajja munaddiini mubuulizi era nga bamanyi abeera mu makyaki g'abakristaayo ababuulizi abo abatula n'abasumba muwala wa mubuulizi gwazannyirako muwala wa mubuulizi so mubuulizi agamba nti bannaye mpulira nga ekitiibwa kyange tekikyawera kanisa n'atandika nti okubuulira abafumbo nga n'omuwala owange tebannamukuba mbaga so ng'agamba nti ddayo ogambe omuko ajje akuba embaga oba akuba embaga omukyala najja n'amugamba era toyagala kumpasa myaka 2 oleka afunayo bakazi b'abalala toyagala babimanye mbwera olina omukazi omukulu kimana toyagala kumpasa omukazi teyakubye emmeeza omwami yeebuuza kati nkoze ntya kyokola kyangu akuba omwana w'abandi embaga kiki ekimugaana 20 years olina omwana w'abandi going down and walk omukuba embaga mugambe for better for worse it's pozi ng'omutima tegumwagala bya ddala amwagala nte yandibadde amwagala nga taliwe nani yabagamba mbu omuntu okakasa nti akwagala embaga omuntu okubeera na tekitegeeza nti akwagala bamba beera n'abantu for so many reasons sobola obeera naawe nga nakuzaalamu abaana siina gye nkutwakyo tolina gy'ogenda oli mama w'abaana k'obeerewo
Nenfumbirwa nze mirembe nga nkoyo obwomu nonya musajja we neewogoma. So tulekerawo confusing bino ebintu ebibiri. Akati nange mbuuza ani abagamba nti omuntu bwakuwasa n'okuwasa si kabonero embaga nti gwe mukwano n'okuwasa si kabonero akalaga nti omuntu akwagala. Kale n'omukazi kiki abakazi nekye mwagala sajja akulabiridde akuzimbidde akutadde wakoli mukuleta njagala kumpasa mbaga wamma ali kusimu ogenda tukubirako tubeera tegwalaba ku TV tubenga tuyamba abantu bano kino kitono nnyo 20 years wasawo okujja n'onnyanjula kati ki ekikulemesa okunkuba embaga nyambala ekiteeteeyo ekyeru mpeze kitange ekitiibwa kiki ekikulemesa kisonye okujjako obwenzi bw'abasajja akazi namwe njagala okujjako obwenzi obutakutuuza ki ekikulemesa okunkuba embaga kingambe 2 nga tuli ffenna tupangisa nedda kikumala era n'okukyala n'ogenda mu bakadde n'ennyanjulwa twanjagala mbaga Hudson unless obwenzi bw'abasajja but you cannot tell me it is so hard for you okunkuba embaga after 20 years abakazi mubuukira ebintu just obuntu olumwa wabadde wamwe mu kyalo ne bagamba laki takukuba embaga oyo takwagala abakazi balina ngejje mugenda ku bigambo ebateekebwa mu mutwe lwaki tonkuba mbaga ncheteekateeka ogenda kwateekateeka paka ddi ncheteekateeka kwateekateeka otya bwe nali nzimba ennyumba eno nga tuzimba ennyumba eno twambuuza twagizimba neggwa kiki ekikulemesezza okunkuba embaga ncheteekateeka bannange omuntu teyeteekateeka ensimbi gwozirina olina ssente tukole budget abantu batusondere embaga ez'okusondera omusajja gyagala omukozesa ate wali omuntu eyeemalirira baba kakabe wammwe okukuba embaga balinamu meka gwe bagambe nti oli ready bagambe nti embaga eri omugwokuna nga 27 bajje bagambe nti kakati omanyi reception yantu gikavalinze saidi ye waffe gwe kkiriza bukkiriza ye muzeeyiwo ani yamugambye mbu services zaweereza ku eri waabwe ku church bufumbo bwaffe bwe buzitamininga when you're going to preach to people nawe nyini abulire nyo okubeera example eri abantu bano abalala ye kasita ye mufumbo yesi mufumbo mama wa mpeta bananga mukuba simu tutase omukyalo ono n'omwami ono ndabanga omuyaye Justin alina abakazi ba abalala ate muyaye ati ambadde naye for 20 years kye kikulemesa okunkuba embaga after 20 years nkyalina bye neteekateeka ninza noba n'ebyembaga nze sibirina mu birowoozo nga I'm not your dream wife you're my dream wife so and of course that's why I have what is stopping you from wedding me se buli omuntu embaga ajagala ate kyasi buli omuntu embaga editamininga obufumbo nti bujja kuwangaala nti oba omukwano weeguli nnyo nkubuuziza ebintu bisatu appreciate the fact that ndi nawe mukwano nkulina ewaka oli mukyala wange newammwe natuuka my parents want you to put a ring on my finger of course n'okukyala ewammwe mbanga akutaddeko empeta mu buwangwa mbanga akutaddeko empeta mbanga kati nkufudde mukyala wange just bino bya chachi omusajja muyayi kati funa wamali kusimu otu omusajja muyayi buyayi wokuba essimu kendeza TV ogenda eddoboozi eriri mu ssimu yo Hudson unless abasajja buyaaye nze njagala oŋŋambe ekyo nsigenda kukuwasa olw'ensonga sigenda kukuba mpeta olw'ensonga sigwe mukazi w'ebirooto byange nja kitegeera tewali ssente sooka tewali ssente Hudson tujja nnoonya ssente nekyatukuze tukuze embaga tutuludde embaga yaki muntu wali ku ssimu embaga y'ekikulu nayo tenyuma mbaga tukuze nze makeup tantulako nakwanjula dda myaka 2 emabega tuyingidde emyaka 5 bana embaga y'ekikadde nga tukuba ebirayiro olwo mukadde ani alimpa sempeta nga gwolemeddwa gumikiriza tulikola okimanyi nti empeta eno egasa nnyo ffe abakyala nti gojja kufujuka me mufa mangu abasajja ojja kufa nsigale nga nze namwandu ali official nga buli kimu ekintu kiri muki nze nkiinako right obalirira bintu byobaza nedda si kyendiko balina actual sense lwaki weekwasa obuntu obunafunafu bunkaddi tukuze bane embaga mulabe embaga bannaye otuula ku TV n'olaba embaga olaba amawulire n'olaba embaga gwamika olaba abakuba embaga nga bali myaka 5 myaka 6 embaga enyuma ekyali wano mu buvubuka so tetwafuna mukisa gwewasa nga tukyali muvubuka naye kirungi natugenda mu bakadde tuli bulungi oli osotya sebo sawa ni mukurike holiday twavuddeyo Zanzibar mubadde Zanzibar mbadde mali mubaddewa mubadde Dubai negundi nani ono yagerere Bobby Kapere mbadde Zanzibar Dubai wali omusana
banange mukulikere nga munyiririddeyo addition nga nyiriridde namupyayo omwana nabeera nga mukwatakwatamu ate manyi buli bagikuba neyongera okunyirira kyova olaba kakati saawa zino addition aleeta emiramwa egitabugira mu famire nange bagutuwadde wano era kyanga namugambye dda nti gobyereeta omulamu wange owulidde bulungi naye kyamazima omwami oyo nga talinaba kweteeka muguwa mukazi gwamuteekamu essaawa zino asooka atule n'omukyala oyo ayinza okuba nga omukyala gy'avudde wandibaayo ekimupika okusinziira nga nze bwe ndaba ayinza okuba yafunyeeyo omuntu eyamusuubizza embaga kati najja eno n'omwami n'amuteekako pressure yetegereze nnyo omukyala oyo ebyo byekwasa mbu bazadde be bamugamba mbu simanya basome simanya bo babuulizi yandibanga ayagala kuyisaayo birala kubanga abazadde tebasobola omwana ng'abadde mu maka emyaka 2 ate essaawa yaleero omuteekeko ekyo ekintu wandibaawo ekirala omukyala ekyakweka so omusajja oyo yetegereza omukyala ate tasooka kupapa kubanga bw'anaapapa mbu agendere ku ky'omukyala ajja kwesanga nga n'ennyumba gy'alina agitunze ataakola embaga bane mubeere bulungi kantumeko Emma Amani bane bakulikeyo mu holiday kale tweyanza nnyo tweyanze olere bulungi Patrick Mukinaawa Salongo lwaki balowooza bo nti ffe abakazi tetutegeera lwaki agambye mbu ayinza okuba eri gye yabadde mu kyalo waliwo eyamusuubiza embaga ate ng'ongambye mukadde nnyo ensonga ezimu zibasukako ng'ongambye mukadde nnyo akuzeesya okimanyi nti omukyalo w'empeta emyaka 5 naawe kati ataba embaga ojagazaakyo embaga enyuma okyali fresh okyali muvubuka n'osamba gawuni n'oddeerino myaka 5 yagala ggwa ekintu kyoyinza okuwa omukazi oyo akubeereddewo mu mbeera for those years kumwanjula kugenda waabwe n'akwanjulayo n'omukuba n'embaga waabwe natuukayo n'abeera mukyalawo mu mateeka so mwemulabira wano kumpi eba bakulinganye nga afumbye emyaka gyonna egyabiri I don't think she's 50 years I don't think she is she's not gwe just ayagala mukuza bukuza she cannot demand for wedding ozabe beyanjuladde beyanjula ina emyaka emeka ayinza okuba nabeera mu maka emyaka 2 20 years ntono nnyo nabeera mu maka emyaka 2 20 years ntono nnyo beyanjula let's say nga she was 25 kyogamba yamufuna omuwala wa 30 oba 35 like 25 emyaka kati tugambe 45 kati lwanyinza bano baliwo n'emirala awo gy'otaabala ng'ayinza batugambyeko 2 nga tayagadde kgenda wala okuzeewo faati makeup takyakutereerako wenna teri muntu makeup gwatatuulako mpozi nga makeup artist ye mufu akulukute tajja kulukuta mu mutwale wanewa faces labo anaakulukuta let me tell you this Hudson waliwo ebintu ng'abakyala bye bituwa eddembe otegeera nti ndi mukyala wa Hudson wa Kigozi ow'empeta akazi bino omuntu obutini bwe mwagala nze mwansobera kati okuteekako empeta nga kikuwa eddembe kisinga okuteeka mu maka onojja n'otebenkera noba ng'oli fine kyokulya weekiri oli happy buli kimu weekiri natuuka ewammwe bamumanyi muko gyali era bakimanyi muko gyali be bansabye nkugambe tutukuze obufumbo tulina nansonga ziri genuine zompa lwaki tonkuba bampadde ku ssente ababakaka embaga bakwadde tebankasa embaga bateesezza nti naye bannaye mutukuze obufumbo bwammwe wetulwa twagala kuza bufumbo tujja kubukuza mu bbanga letwesimidde omanyi kyobateekateeka tukole silver gundi golden jubilee katuwezeza emyaka 5 ati kuba embaga tugigatte lumu kati ebbanga terinatuuka kakkana oyagala ki bananga abasajja bayaaye mwe mbabuulire abasajja akulimba ekintu n'akufumba bwate muno temuli byakulimba ensonga 3 lwaki tonkuba mbaga
sento zirinawo tujja zifuna bajja tusondera mpe endala hasi mbaga zokusonda nedda okay kale tujja zinoonya naye tunoonyeza zizimbye ennyumba ezitubezaawo tujja zinoonya woba oyagala ekintu mu bulamu bw'ensi eno tolemererwa kati ensonga eyo tujja funa ssente nze nyinawo miliyoni 2 nze gwagenda okukuba embaga aha ekirala ki ensonga endala okuze kiriza abasajja tebaba nansonga in actual sense nange kenyini nange ntunulya appreciating sayina budde bwemola molo ate simanya bankuba ebifaananyi kati nemola nkuze nkuliridde nze azukuza n'okuzukuza nziremu ebyo tunakoza lumusi gundi jubiri nkuze tenemole mu bazzukulu ate simanya omugole simakolabo simanya kiss the bride nze abazzukulu nga bandaba kyokigenda kusoboka tujja kukola lumu jubiri oba toyagala jubiri awo simanyi kyoba oyagala abakadde temana tusanyukire nandi mugambye nti noboveeyo naye akuze but get away Hudson get away of convincing omanyi abasajja abasinga tebagala bajuliza tata yaŋŋamba mama yagambye gundi bamukuba embaga tulaba ne gundi bamukuba tata yagambye mukyaki takyawera bulungi tawera abireke okitegeera and I want to bring this clearly nti gw'omukazi kozesa amaanyi go to convince omatiza omusajja ono nti osaana embaga kino nkikubuulira abasajja tebagala bagamba Hudson omulaba ye yakuba mukazi w'embaga gamba Hudson agenda akuwase buli woojuliza omuntu n'ogamba omusajja gundi omulaba Amani muna ye yagenze n'akyala wa mukazi we akugamba genda Amani akole ki akyala ewamu so gwe ng'omukazi olina okukozesa skills oba obukodyo omugambe munaye nange kino nkya okitegeera zaggwayo dda nte kati tesobola kuggwayo naye mu bulamu zaggwayo dda era skill zezimu zalina okuzza era zeyakozesa lulyeri nga bamwanjula zabazza taleeta ebyo amanyi mbu bazadde bagambye mama yagambye tata yagambye enveeyo ama tuwasembayo hello adduse Hudson tulekerawo okujuliza abantu nga tugana n'abasajja baffe bibanyiiza bagamba nti bakazi so bagambe mujuliza abantu simanya laba gundi era yebamwanjula era yali musanyufu bamukuba embaga tebabyagala gomanye ebiri ewaabwe tebabyagala kino kye tulina wanne ewaka so appreciating ekino kyemuli essaawa zino nga weyasobola okukola bye yakola era ofuna engeri gy'omugambamu nti munnanga I think it's high time okubayo embaga aba tewali ssente tukola embaga y'abantu nga 5 tugende batugatte mu kyaki tugende tulye emmere wali ewaka tumale tukite embaga y'abantu 5 omuntu ekika kyammwe kyonna kiringa mu bantu 10 wobeera Hudson si buli bantu 10 togenda bayita wobeera n'omuntu for 20 years oba omutegedde yagala ayite simanya senge gundi ayite simanya mulamu ati n'ababi mwe bajjira omwo ayite gundi abamanyi abakazi nga bakoze embaga batakwagaliza so the best way is tuba tumanyi abantu baffe 20 years mingi oba otegedde omuntu wo kino akyagala kyo takyagala kati mu kutegeera okwo gwe twamujuliza mbunna ate Ibrahim yakola kino gwe kwasa yogera n'omusajjawo ng'omulaga kino tukyetaaga ezo z'embaga tuzimba mwezi abapangisa twetekeratekera obukadde ate nzire mu kunoonya sima miliyoni za 3 mane nkola mbaga tukaddiyo already nziteka wali emizigo netekeratekera obukadde gwayagala embaga gwamanyi oba tokkiriza biri eri ng'ogende mu bufumbo obulala miliyoni za 3 mane tukola mikolo ate tukuze myaka 5 mate mpasa nzimba waleza abapangisa ekyo kirabwa nayonka tusobola kuwasanga ready nayanjulwa dda myaka 2 woba oyanjudde kinene nnyo myaka girina kubeegi era embaga weesukkaawo mu myaka 2 nga temwewasizza mwebivengako bubi muddanga buzi kwebaza bufumbo bwammwe ebbanga lye mubumazeemu Hudson tamanyi kyayogerako abakyala tukula tuloota okubeerako abagole twambala engoye ezo era tuba tukula tuzanya bino nga tuli bagole bakubye embaga yambala ekiteeteeyi ekyeru so wobeera ng'obadde n'omwami 10 years plus you deserve it nasi buli kyolota nkituukirira kisobola kasokiwa nti nekirooto wakirota naye tekirituukirira ndina mwanu nti omusajja yafa wendiyo era ffena weetuli
ne musinga kwagala ki musinga kwagala ki kukuba mbaga aba kutuuka wammwe kuva ku 0 essaawa zino nkuba embaga neeyagale mukyala gundi ow'empeta embaga yebulamu mu bintu byonna mu bulamu bwange ntulezikakane njagala mpeta mukama takimanyi obufuba waffe si butukuvu ate goyagala bubeere butukuvu tubutukuze abantu abazalira mu kibi tubutukuze abasajja baba n'ensonga ezitakwatagana abasajja baba n'ebisonga ebitagatta omukazi nga bamupokedde ebigambo ogenda kunsiima ddi nkuba embaga naye appreciatinga dda n'okujja wammwe weekwasa busukaali n'obunyanya bwe waleeta nkuba embaga tulayire ne wakatulayirirawo era newana ebyabulijjo abasajja bayaaya alaba banakuba empeta ensi etegeere awasize empeta bajja mulekawo everybody knows that what oli mukyala wange kyekiraga nti ndi mukyala wo nze golwandira era nange empeddeyo fenna tuweddeyo sajja tebaggwawo gyakoma okula gyakoma okukola ki wamma katukomewo gwe gubadde omulamu focus ekutuusaako n'olunaku olw'enkya tujja kuba n'omulamu omulala ate ng'okuba essimu anooteesa emiramwa giba mingi muyita mu bingi abantu bayita mu bingi kyobamanya nti ekiri ewuwo waliwo yakiyitamu waliwo agenda okiyitamu so totya akutushayalinga naffe ne tukyogerako wano ne tufuna teyo okuyambibwa katukomewo a focus tovao omulamu maguluka tukole gubadde gukutuusibwako Focus Construction Company ye company ekakasibwa okukola emirimu gyonna egikwatagana n'okuzimba okuba plan z'amayumba n'okuziyisa mu mateeka council approvals architectural and structural plans okuzimba kwonna okusereka roofing and ceiling okuyooyoota finishing and plastering amasannyalaze wiring ebyamazzi ntegeza plumbing okusiga langi painting okukola enzijja compound designing ne gardens tulina Teete opposite all competitor station